Wali oka video aka trendinga ku mikutu ja social media. Kano ka video ka trending ze so big time. Bana Uganda baina ebibuzo bingi ku ka video kano. Aka video kalaga nti emotoka eparkinze. Omusirikale wa police na fuluma abadde atude maso ne driver. Oluvanyuma lw'omusirikale wa police okufuluma nagula olujirwe mabega. Then Canary Mugume na fuluma. Canary Mugume olufulumye omusirikale wa police nazao oluji era naddayo nayingira emotoka n'esimbula. Kati bana Uganda bebuza Canary Mugume yani. Canary Mugume yani. N'abasirikale ba police bamukuuma ye akolanga ani mu government. Position kijja ina mu government. Bamuguliddewo ng'omukungu. Nga bola ba president oba omuntu omunene mu government ba minister abamanyi. So yesonga lwaki bana Uganda bayina ebibuzo by'amaanyi era bagamba nti Canary Mugume akolera state. Abamu bagamba nti omusajja ono akolera state. Abamu bagamba nti just yebuzabuza eno mawulire naye mukozi wa president Museveni mukozi wa state. Era yesonga lwaki emabega kwawo abantu bavaayo ne bagamba nti Canary Mugume President Museveni ya sponsorinze embaga ye. Kubanga na baga manti omusajja ono yakola embaga je yateka mu sente ezali embitirivu. Nibebuza Canary Mugume omuvuvuko muto sente azijewa. Abamu ni baga manti President Museveni ya msponsoringa. So esawa zuna mtu baga manti. Sente zomu iwo musolo bazo nona kubintu ebitagasa. Kwa baga manti omusirikale wa polisi yandibade akola emirimu ja government. Na hebe unyalwachi. Akuma Canary Mugume beu nyalwachi abasirikale ba police bakuma Canary Mugume bamu escortinga atali mukozi wa government abamu nibagamba nti olokuba munyankole bebali mu kintu bebali mu buyinza isonga lwachi bamwa obukumi abamu nibagamba nti Canary Mugume asana okuwebwa obukumi olwesonga nti akola investigative journalism oba investigative reporter. So abamu bagamba nti bamutisa tisa era yesonga lwaki aino kubeerawo nga waliwo abantu abamukuuma wali. Naye ka video kacha trendinga bana Uganda basha alina ebibuzo bingi ku ka video kano aka Canary Mugume nga atuuka ku mulimu. Bagamba nti omusajja nga bamuyisanga mukungu. Omusirikale wa polisi ali mu uniform afulumye mu maaso g'emotoka ng'emaze ku parkinga n'agulawo oluggi. Canary Mugume n'afuluma. Then Canary Mugume olufulumye nazao oluji naddamu nayingira emotoka ne basimbula. Bana Uganda beewuunya beebuuza ono mukozi wa government. Era bamu kati bagamba nti kituufu tubadde tubagamba nti NBS oba Next Media ya government. Era ndoza mazima mugalaba abamu bana Uganda bamu bagamba nti TV ya NBS oba Next Media company ya government. The buzz yuji kwe tulio kulaba ntinafe tukutusako update season na. Ngawe zili. Irai songalwa chinku gama nti bobato na waku subscribinga. Subscribinga onyigene ukadeka notification. Osobulu kwa wangofuna update season na wanoku the buzz yuji.